Omukolo gw'okutikkira abayizi 320 kutendekero lya St. Simon Peter Vocation Training Center e Hoima okukoleddwa Joseph Kikomeko amyuka akulira ebyemikono minisitule y'ebyenjigiriza. Ategeeza nga bwebuli obuvunaanyizibwa bwa gavumenti okusomesa bannayuganda ng'eyita mu byemikono okukendeeza ku bbula ly'emirimu. Amatendekero mangi nnyo amapya agazimbiddwa mu ggwanga era ne gateekebwamu n'ebintu byonna ebyetaagisibwa. Kyokka abudde abalina endowooza y'okutwala abaana bagudde matendekero ag'ebyemikono nga bakifuula ekiddukiro. Kati ebintu ebikolera ne vocation tebikyali byakugamba nti ngezeeko obantu waleero nti senga omwana alemereddwa eno agende eno, kaakati it's a choice. Akulira ettendekero lino Reverend Father Joseph Bigirwa asoomoozezza abazadde abakyagaana okutwala abaana mu matendekero g'ebyemikono. Baateekerezaga abantu abajja kukola ebyemikono bayiragwire bajwaire ovaro ovurezo abantu bazirwaramu kintu kibi ati kwetaaga abazaire bahindura entekereza bakiteeke n'omu baana abaana bajja kukikwata. Bo abayizi betwogeddeko nabo basabye bannaabo okugenda mu matendekero oluvannyuma lw'okuba nti olufuluma oba teweetaaga kunoonya mulimu. Bajje beege emirimu y'engalo eno emirimu nnungi muno nyowe nyekozesa. Baleke kugumirirwa kwikala mu kyalo. Baleke kutoza emirimu bikwate emisomo ya y'engalo. Bano bakuguza masomo omuli okuyingiza amazzi mu nju, okuzimba, okubajja n'okutunga, okwokya ebyuma eby'amasannyalaze n'ebirala. Bo abayizi abaasinze emigezo ya siniya ey'omukaaga okusomero lya gavumenti erya Kolohai baweereddwa entandikwa y'ensimbi ezinaabayambako mu yunivasite gye bagenda okusomera. Bibakwasiddwa akulira essomero lino Hajati Amina Buyinza Mukasa nga basabye okugenda mu maaso n'emisomo. Baba promise nga buli afuna A atwala omutwalo aleeta B afuna 13 kale tubadde tulina ekikolera kwa ssente. Ategeeza nti abaana bangi babadde bayita naye nga tebasiimibwa nga mu kino baagala bateekewo enkola n'esobozesa n'abalala kuyita obulungi. Baalinga bayita naye nga teri abeebaza ne bakikompuleyiningako kati ne tusalawo nga bood ne tutuula ne tugamba nti abaana nabo bateekewo enkola ki twebaza. Ye akulira ebyensoma ku ssomero lino Hakim Sevilla ategeeza kino bakukikolanga ne kubasomesa amasomo aganaba gasingiddwa okuyitibwa. Ekyo bodi ekisalawo nti omusomesa akoze obulungi asiimwe, omuyizi akoze obulungi asiimwe. Bo abayizi be baziza nnyo abakulira essomero lino ne bategeeza nti bakukola nnyo okulaba nga tebaswaza linnya lya ssomero gye bavudde. Yebaza nnyo sitaafu ya Kololohai n'abasomesa bange bonna ku kyonna kye bankoledde n'okusingira ddala Mukama kuba yambeereddewo okuva lwe natandika wano. Tetubadde tusomera mu shifuti naye tusobodde okukikola. Nafunye 13 points era nga mbunya akange nafunye B mu history. Omukulu w'essomero yansanganga ku kkubo nga ntembeeya ebintu mu kkubo nangulako naye yangambye oyo yali mutembeeyi kakkamu naye yayise okitegeera. So naawe gy'oli teweenyooma osobola okukola n'oyita n'osinga abo ababadde bakunyooma. Ismail Kasoha ne Peter Savoy bakusakidde eggulye lino ku Rabukede TV.